ansi w'omulamu oli mwana waani minisita omubeezi ow'eby'enjigiriza rosamary senninde yeyabadde omugenyi omukulu mu lukuŋŋaana lw'abaweereza oluyingidde olunaku olw'omusanvu ku Christianity focus center emmengo kisenyi seninde mu kwogera ku eri abakkiriza asoomoozeze abakyala n'abasaba okweyisa mu ngeri eweese ekitiibwa olwo lwe banaasobola okukuza abaana baabwe mu ngeri eyegombesa era ng'no ye engeri yekka ey'okulwanisa omuze gw'ebisiyaga ogukutte ejjembe mu ggwanga lya ttu uganda yagenda naagenda oku receivinga omwana we ngaamugambye nti dadi nkomawo ne my wife agenda okutuuka ku kisaawe amulaga mi waife yamukisingira fero mu maani okitegeera is that what is going to happen to you my dear friends ne bwonooba ng'olina ebitibwa ebifaanana bitya naye ng'omwana gw'okuzizza kireberebe mukwana okulayirira naawe bajja kutunuulira ngaekireberebe wono waabuuliza nti bo nga bannakazadde b'eggwanga beebuuze buli kaseera nti nze ndi maama waani nga tebannabeerako kye bakola nga tetunnabuuze oyo mwana wa mutabani waani twagala tubuuze oyo maama we yaani ku nsonga yeemu omusumba david livingstone kiganda ng'onoe mutegesi w'olukuŋŋaana luno yayaniriza nnyo minisite seninde olw'ebigambo ebirungi wamu n'okukona ku nsonga y'ebisiyaga era n'asuubiza okukolaganira wamu naye okulaba ng'omuze guno bagulwanisa nga tegunnasensiramisa ye muto mu ggwanga kiri kukawefube okukukusa ebisiyaga okubiyisa mu bitabo ebyo bye bagabira abaana baffe olukuŋŋana luno lumaze ennaku omusanvu lugenda kukomekerezebwa olunaku lw'enkya era ng'ababulizi bavudde mu mawanga ag'enjawulo okwetolola ensi yonna luno lwe lukuŋŋaana lw'abaweereza olw'omulundi ogwa2 1m era nga lubadde lutambulira ku mulamwa oli mwana waani —sten rargyo kingdm tv This is kingdom TV.